Olunaku lw'eggulo ekitongole ekyebyenjigiriza mu ggwanga kyafulumiza ebyava mu bigezo by'ekibiina eky'omusanvu ebyatulibwa omwaka 2023. It is now my pleasure to release the 2023 primary leaving examination results for public use, and God bless you all. Olwaleero twogeddeko n'abazadde ku abayizi ab'enjawulo ne batubuulira bwe bawulira. Ebibuuzo ebyakomyewo nawulidde bulungi nnyo, n'ensanyuka, ne bansitula ewaka, ne bagula buli kintu. Yafunye obubonero 6 ekyamazima, nawulidde nnyo essanyu ery'enjawulo ery'ekitalo. Abamu ku bano tubasanze batandise dda okweyuna ekitongole ekiyamba ku bazadde ab'enfuna entono mu kuweerera abayizi abasomye obulungi, Kinyunga Foundation, nga kino kyakugaba bbasale ezisoba mu 13 omwaka guno eri abayizi ku mitendera gyonna abayise obulungi. Nga ssenkulu wa Nyunga Foundation, njagala okwongera okubanjulira n'okubategeeza enteekateeka y'okuyamba ku baana egenda mu maaso. Twasaba amasomero era nga bulijjo ago ge twasunsula amalungi gaweeyo bbasale ku mitendera egy'enjawulo, okuli ogwa pulayimale, ogwa sekendure, ate n'amatendekero aga waggulu. Twafuna bbasale ezijjudde 6-59 omwaka guno. Twafuna ne bbasale z'ekitundu 97. Senkulu ow'ekitongole kino omukungu Muyunga Steven asinzidde bano nayozayoza abayizi olw'okuyita obulungi ebigezo bino. Njagala okutwala omukisa guno bassebo ne bannyabo okuyozaayoza abayizi abaakamaliriza ebibuuzo bya P7 era ebyakomyewo nga muyise bulungi. Twebaza abazadde abafuddeyo okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe ku baana. Onera akowodde abazadde okweyuna ekitongole kino Kinyunga Foundation okuwandisa abaana baabwe bayambibweko ku bisale by'amasomero. Twagala okusaba abazadde abaagala okuyambibwa bajje butereevu ku woofiisi ya Nyunga Foundation oba batukubire ku masimu esooka 0703-95-64-65 oba 0702-95-95-00. Onera alambise ku bubonero obwetaagisa omuyizi ku mitendera omuli ogwa primary ne secondary okufuna bbasale zino. Omuyizi agenda mu siniya esooka nga yafunye obubonero wakati w'obuna n'omwenda mu P7 awerezebwa mu ssomero n'asoma okumala emyaka 4 ng'ali ku bbasale ejjudde okuva mu siniya esooka mpaka mu siniya ey'okuna. Omuyizi ataafunye bubonero obwo naye ng'ali wakati w'obubonero 10 mu P7 n'obubonero 24 awerezebwa mu ssomero lyabeera alonze n'asoma emyaka 4 ng'ali ku bbasale ey'ekitundu. Ate omuyizi agenda mu siniya ey'okutaano ng'ali wakati w'obubonero 8-27 mu siniya ey'okuna naye awerezebwa ku ssomero ago agatuwa bbasale ezijjudde, agenda asoma emyaka 2 egya erevo siniya ey'okutaano n'ey'omukaaga era naye nga tasasula fiizi. Omuyizi atasobola kufuna obubonero wakati wa 8-27 ng'alina obubonero 28 oba 4-8 oyo naye awerezebwa mu ssomero gy'agenda okusomera emyaka 2 siniya ey'okutaano n'ey'omukaaga ng'ali ku bbasale ey'ekitundu. Mu kiseera kino tuli mu kuwandiika abaana abazadde bajjuza empapula ezisaba obuyambi buno. Abaana bano basobole okusindikibwa mu masomero ago agaasunsulwa agawaayo obuyambi buno ku lwa Nyunga Foundation. Abazadde ab'enjawulo baliko bye boogedde. Lino bannange nga beeyunga ku nnyunga eno gye tuliko bannange, enkoledde kinene olw'obusobozi nti oba tobulina naye nga ndi musanyufu nnyo bannange okuba nti kyenkoledde, era nsaba ebeewo ate nsaba yeeyongere maaso ng'ekyaliwo okuba ng'etuyambyeko ffe ng'abazadde abatalina busobozi. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukuru.